Yesu ke tugenda maaso, tandika butandisi mu bufunze katono nnyo. Ekyali tandikwa firimu egenda maaso natenga bulijjo nagambye okuva Nkwamizi Productions aziyizo ekyali tandikwa. Kaakati nga tutandika ku mulundi guno, waliwo omusajja mukulu anaabira mu lusuku, aba yakava bw'ati okwoga, yakava okunaaba. Ani ampita? Ani ampita? Saano bantu kumpitiriza. Wulira nekadda, awulira akamuyita, awulira akamuyita, kaki akampitako? Saa bintu yakumpita, ayita muntu bakuyita, kumbe bwekakuyita n'oyitaba, bw'oyitaba kaki kanoko. Ekyali ntandikwa firimu kako kako kakano kakano bannange, kasita kakuyita n'oyitaba, kasita kakuyita n'oyitaba. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso, weetegereze, tunuulira. Etandikwa firimu egenda maaso, kamumaze Elsiraj Films ekyatandika butandisi egenda maaso. Sagala osubwe a Strange House Production natenga bulijjo tandika butandisi. Sagala ekendi osubwe entandikwa firimu egenda maaso, tukutuusizaako sinema natenga bulijjo nagambye minze nkwereza. Etandika butandisi a VJM's film ekyali kunyanjula, tandika butandisi eno. Sagala ekendi osubwa wangi wangi ye firimu egenda maaso, gwe yitaba buyitabi, yitaba buyitabi okinyonyoke. Kagwa Obedi ekyali ntandikwa, tuicheleze Ashraf ku screen. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso, sagala ekendi osubwa, tutandika butandisi natenga bulijjo yawandikiddwa Elsraj. Entandikwa firimu tandika butandisi, sagala ekendi osubwa eno tugikutuusizaako mu bulambalamba, era nga tugenda maaso n'okutumirako mwena mwena atra ku YouTube channel yaffe. Entandikwa firimu egenda maaso, Elsraj Production, Bashman Edit Post Production, entandikwa directed by VJM himself. Entandikwa firimu egenda maaso. Kaakati munange entandikwa tugirabye, naye ate oluvannyuma tukwate kubo ne tujja tudda erudda erudda gye tuzze. Njagala weetegereze nnyo entandikwa. Waliwo bannaffe abalala baliko okubalika ne bava ku nnimiro, baakedde matulutulu. Omanyi omwezi guno ogwaka ne gukeesa, oyinza okugenda mu nnimiro ng'olowooza bukedde, kumbe bukyazibye. Kaakati bakwate kubo bavaayo. Ddala mukimanyi. Kaakati bava mu nnimiro, ate agala babe nga bagenda mu nku. Baana ba Njagala olabe, agamba nti munnange abasajja babeera bakozi era tebakoowa. Abasajja muliwo kukola. Omusajja yenna buli wakola nga yolesa obunafu si kirungi. Ye maama ne batabani be, saagala mugambe nti mbabonyaabonya mu kifaananyi ekiraga ni mbamalako emirembe, siyinza gibamalako, wabula nange mbayigiriza kukola. Muli baana bange, mbaagala nnyo. Ye maama abaana abajja ku lubimbi. Nnyo enku. Wabula abagabo bagende babe nga baleeta enku ba obudde buno bugende okuleka ni bubanga akasana akaaka, kuba bubwo bulinga bwakinnyika gobe, babe bakyali wano. Genda okweregereza. Nange. Waliwo munnakibuga ayingidde. Manda, tusanyusa okulaba mwanange banaye nga asanyukidde ddala. Oh, kabulaza kabulaza, oyingidde, oyingidde wo. Munnakibuga yakuza ekirevu, oyinza ogamba ejiri tabagimuseera. Kale maama yasanyuka nnyo mutabani we aze omulabako, ono gwe bayita Ashraf Tukirize, original names Ashraf Tukirize. Omwana wange ekyemisa. Kati abagamba basooke badduke mu nku, bye bino byabadde abagamba bagende baleete enku kuba tufunye n'omugenyi olaba. Kati ng'agamba ni mwakava mulimu kono nti ddala ate bagenda mu nku, nti ye omusajja tokoowa, omusajja omwavu tawummula. We baaba. Kati yagamba munindeko, yabagamba mulindeko bagende bonna baganda be. Yakatuuka naye asazewo agende nabo kuba munange emboozi y'omwana ne maama era eba ntono, wadde maama we gwabadde azze okulaba naye ne baganda be ate abayagala okumala akadde nabo. So yabagaa tugende ffenna mu nku, bwe kiba kyagenda mu nku mbawerekereko. Kakati bagenda, kati bali wano bamugamba era bamujjukiza ekintu kye bamugamba eti ekitwala ng'ensonga, n'abagamba ekintu kye mugamba nakitwala ng'ensonga, naye ebintu by'ekibuga muno ebyetaagamu ku bwongo wange. Mwagala okukolera mu kibuga naye ebyekampala si byangu, atuvuma. Kati eri amasimu tugajjeko nga tuli bize, ekyo kinyinza munnakyalo naye naawe ne baganda bo nga tukubira. Namugamba nti bino ebyebyalo byamaanyi, mwafutigira ku bya byamaanyi, naye ekibuga si byamaanyi gokka, embazzi terya, owulidde nganga teriirabire kintu kyogedde ekyo. Naye nitukubira essimu, mwana gwe naye olimba, tukubira essimu ffe baganda bo tuba twagala naffe twogereko naawe. Kati e Kampala mwagala ogendayo, tetusobola butaagala. Ono yamugamba nze nkulina. Kati ssebo yabagamba munneekwate, lwakuba ebyekibuga si byamaanyi, ebyeri byakubaza, byakukozesa bwongo. Ebikuwina ebyekyalo byakugira kutoba, kugira ku ebi. Ndaba nno ono omusajja oyagala tugamba nti tusobola kubaako kyesobola kukola. Ffe kuno ku kyalo bw'olaba tulima yiika 2 mu nnaku ezi, nnaku 3 baba bamaze okulima yiika. Ŋŋambye eri ebyekibuga byakukozesa bwongo, ebyekyalo byamaanyi, owulidde. Kati eby'e Kampala biba bya bwongo. Ono yamutunulira nga atalina magezi, kubanga kyabalabye otuvudde muganda ffe gwekitugambye, otulaba nga abasiru. Kwegamba sigambye nti muli basiru, obwongo muba nabwo, naye mulina obwongo obukomandinga amaanyi mulime. Kati nga muganga ovudde ku byaki, wabula ku kyalo tulinako ekizibu, twajjirwa obukalabanda. Mugamba buno so obwo waliwo obukalabanda obw'emizannyo. Kati buno obukalabanda si bwa mizannyo, kasitaka kuyita erinnya n'otunulayo manya owedde. Kasitaka kuyita erinnya n'otunulayo manya owedde. Wabula mwana kati kakalabanda kikamwogerako mwana, sitoleza obukalabanda. N'agamba nze njagala mbabuulire, kati ffe eri mu site obukalabanda tuba tujooga nabwo. Bamugamba kuno kuliko obukalabanda, n'agamba nife mu site obukalabanda tujooga nabwo. Waliwo obukalabanda buno obwaki, obwakatemba. Muganda wange buno obukalabanda bwe twogerako bulala. N'agamba nti kankubulire ekyatuuka ku muzeeyi Kaddoonya. Muzeeyi Kaddoonya bamugamba nti munnange toddamu kutambula kiro. Omanyi yalinga atambula nnyo ekiro ng'ava ewa Nanki okunywa bwakatawe. Kakati abadde ewaka akakalabanda ne kamuyita, ate yakeesa. Kati ng'agamba mu obukalabanda bwe munyumyako nze njagala nkalabe, njaka kukubira eŋŋuumi kasimanye nti ffe ab'ekibuga tetusaaga. Kati bano bamutunulira nga tebamutegeera. Ffe ekyalo ekikulu kibamazeemu mutya buti, kati bakyalo kibamazeemu. Ffe ab'ekibuga mwana akakalabanda sigiinaani mwana ko nasema ye kakalabanja tujja bukuba engatto. Bano baaseka. Wulira kati nga mugatuve wano yamugamba olumbe lwafudde lwa bukalabanda. Oyo yenna who dares not to respect bukalabanda, it will be the cause of his or her death. Weetegereze firimu egenda maaso. Kakati munnange nga boolekera mu nku, bagenda mu nku, bavudde waka nga bagenda mu nku. Ono bamugambe nti ekyalo kiriko obukalabanda, era ekyalo kino ennaku zino bannyuka mangu. Owulire obukalabanda bubakanze nnyo, ono n'amagulu gamuyuuga. Efirimu egenda maaso. Mugwere mugwere, weetegereze munange, ekikulu mulina nnyo omuzannyo. Kyobola asaagala nabalaga by'amasimu, obanga alabye ku simu obeera kabiri ali mu bajjerega, ali mu bajjerega. Kakati mujjukire nabawerekedde, saa mutambule nga nze yabawerekedde, mumanye omwe bawerekerwa nze omuwerekezi. Naye bannange eno enku ziringa ezaggwayo, bayingidde olusozi. Obudde bwakikome tebutegeerekeka. Naye muve mu bintu by'okugira, mwaŋŋambye mujja mu nku ne mbawerekera. Kyokka muli wano mutandise okwemoola. Naye mwana naawe wazze mu kyalo jangu tutemereko. Ffe tetukyaba nku ewaffe, tufumbira ku gaasi. Oli mudongo gundi gwe olinga ataalya emmere. Twala eri naawe gwoba ogifumbye emmere. Oŋŋamba nti emmere siigirye, maama yaba agifumbye. Omulaba munnakibuga ono ogenda okwetegereza alabye eki. Sirika Gwe kumbe genda okwetegereza tonalaba alowooza bamuzoleya bamwana tonzoleya ffe tuli basite mwe badaawa muli badagala kati bubadi ki obwo munkanga nabagambira obombokera ti tonalaba balabye kamuli mabega bagambye kasita kakuyita agenda ogeregwe sirika sirika kagenda okuyita kagenda okuyita bwe kakuyita toyitaba yokuyitaba ogenda okuyitegereza wayitabidde kaakano akakalabanda akakalabanda laba etabu laba firimu yasanyalala entegetege n'amagulu avaawo munnakibuga afunye ekyekango obadde bamugamba obukalabanda n'agamba akakalabanda jakalya engatto takalidde engatto kaleese kutya nkuziganye tandika nkuleka osigale mabega gwomanyi tulimegera maaso kabalengedde abano bagenda baakano tunuulira laba firimu munnakibuga yakulembedde yabadde agamba tatya bukalabanda firimu yino gwe lwaki nammwe temwaŋŋambye nti bwa ddala twakugambye bwa ddala akavumye mbu kalinga emboona sembere eri gwe okavumye olengere sirika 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 ovuma obukalabanda lwaki baabano bali mu ttale babadde bagenze kutya abantu efirimu egenda maaso weetegere nammwe temwaŋŋambye obukalabanda kati tutuno tutuno sirika okalabye kalabanda munakibuga yabadde n'amalala tekajja tebannakalaba kayingiddewo tebannakalaba kayingiddewo akakalabanda weetegereza efirimu akakalabanda kaka kalina obuseko bwa nakamatte kasekanga nakamatte kanankerekejje okawulira ne kamuyita erinnya erya ddumba wokolera ensobi n'oyitaba leka kuyita erinnya oyinasigala ng'osirise batunule balabe kabayitira firimu kati laba okuwuna emiwabo gwe mudduka nekatema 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 bannange firimu egenda maaso weetegereze kaakati badduka emisinde bagenda okuva mu kibira okwata ekkubo okudda Allah kati mufa ki ate mubadde ki ye maama maama obwedda alinda bo Alex aleese obuzibu omusiru avumye akakalabanda tufudde akakalabanda akavumye omwana temwamugambye kati avumye kaki wuuyo aleese eddalu ly'ekibuga kaakati bamuddusa okuva mu kibira n'ejjambiya bagirese nagamba ne baana bange lwaki temwegendereza nagamba batabani we bantawanya firimu yiiyo firimu yiiyo abaana bano balabika balina eddalu lingi naddala bano ababeera e Kampala n'amugamba mwana gwe byava mu bintu by'okusaaga ennaku zino abantu bayingira misana akakalabanda katambula buli wamu ate bw'omala okuwulira omuntu ng'akuyita tomala gatunulayo kati ng'amugamba ono twamugambye tonkabya maziga gatulu maama yamugamba nti tomala gankabya maziga muddula eyo tomala gankabya maziga mu kaseera kano nagala tumuziika kati ng'amugamba nti omusajja wuuli gundi kamuyisa kayita kuno abantu abantu bakafa naye nga buli afa bagamba nti nno bukalaba abantu bafiiridde ddala ku kibuga ne mugaleeta kuno n'agamba mujja kujja amalala gammwe ag'e Kampala mulowooze nti ge gakola ne mu kyalo eno mu kyalo ebintu byakyuseemu munnange ejja amalala go wano toleeta malala muduuma yafudde wano kola kuno kalabanda kakuyita akakalabanda ekakuyita toyitaba omusajja oyo alina omutwe maama munene. Twali tumanyi omwana eddalu lyamugwamu, naye maama ono wamuzaala otya? Kubanga omutwe gwe gwennyini gutunula ng'obulumi. Omwana tayagala kuwulira, emputtu emulinga emputtu. Ekintu omwana ono kyagezaako okukola si kirungi, not good at all. Kati ono ssebo yamugamba nti ekyalo tulina okukivaako, ekyalo tukiveeko tudde e Kampala, wano tutundewo. Bwe kiba nga obukalabanda buli wano, ffe lwaki tetukwata ekkubo ne tuva wano ne tugenda? Nze bino sijja bikkiriza. Nga ni gwogamba nti ayingire 12:00 nga nkoko? Ffe tuli bannakibuga, tuyingira 8, 9 nga bukya. Tomala gaŋŋamba kuyingira. Kati nga muganze mpulira no sigenda kubeerawo. Omwana yeekyanze, nyina amugamba nti tugondere amateeka, kakuyite toyitaba. Akakalabanda bwe kakuyita toyitaba. Firimu egenda maaso, njagala olabe omwana alina emputtu emulinga emputtu. Ono wuuno afunyemu n'okuwenyera, oba abadde ki? Akakalabanda kali ku kyalo, bintu byakwegendereza. Kaaka tukwate ekkubo nga tujja tuddako ewa Abibu. Weetegereze, Abibu yali musajja mukozi nga yeekolera ku piki ye kwakolerera, naye ate era naye alina obudde kwannyukira, kyokka alina ekikyala kyaleeseeko. Weetegereze kati oba byatandika ddi owa boda ate okusasula kasitoma, kati nga mugaaka kubeeremu namugaa naye olina okujja akawungeezi, ate wali buzibu ne lwakuba ekyayi kikulemeramu nnyo. Kati banna ebintu by'omukwano byafuuka byoli akumale nange ojje. Amuleeseeko amanyi nti agenda wa musajja, naye amugaye bwakumala olweggulo nkulabe. Tekikyaliko buzibu okubira omuwala n'omugaa gundi akumaliriza ojje. Bano eduniya waweeraga firimu yiino. Kakati omuwala atuuka n'omuntu gw'azze okulaba abeera mu nsiko bulala. Kati agenda otuuka wano nga gaayi taliiwo, kumbe musajja mukulu agenda okwetegereza. Olwo naye abadde ajja yeecwacwana, adde amanye ekiwala kyaluddeyo, kumbe kituuse. Nkweni nga nsanyusa okulaba bannange kalo wange wangi, obedde amanyi wangi yeeyo dansize nakaniina ekyanze kyanze wano nzise eri mbadde ngenze nolaba oba bbogo yange kwali. Kati nga mugamba you are at the top of the list boy. Kati ku list gy'alina ey'abasajja ono yasooka. Bagenda bagenda batagenda kwawula oluyi sadida kale nga tazirese kaakano bannange tekaagala beeyagala. Kamukuba n'ayinama, kamukuba n'ayinama, kakukuba n'oyinama. Akantu nga kakambwe. Omuwala nazzaako buli ayingidde ebikajjo engatto azirese. Ago ge magoba g'obwenzi, ago ge magoba g'obwenzi. Efirimu egenda maaso, tunulira weetegereze. Nagamba evamu Emmys Productions natenga bulijjo tubatumiddeko mwenna abatula ku VJM Official. Goolo yaffe yakuweza abantu 10,000 ba subscribers, mutufubeeko sharinge. Tutumiddeko mwenna mwenna abali e Dubai, abali e Qatar, abali mu nsi z'Abawarabu zonna, mwenna abasinziireyo okuleka ni mulaba firimu zaffe ku channel yaffe, tubatumiddeko nnyo. Tiimu Qatar, tiimu Dubai, mwenna tubagala nnyo. Kaaka tukwate kuba ogenda okudda eno. Maama yakwata abaana bano ali mu banyumiza, abaga abaana bange mubeere beegendereza. Oli omuvubuka yagaanyi, saagala kunkaabya maziga bannange, saagala kunkaabya maziga baana bange. Bannange 12:00 tulina kubeera mu nnyumba baana bange, nze saagala kunkaabya maziga. Maama nze ezo 2:00 tojja kunteeka mu nnyumba nti owulira olw'emputtu. Ffe eri eby'e Kampala nagaye twebaka bukya mwana. Kati mwebaka bukya mwana, wano oyagala kuleeta buzibu. Mwana wange tondeetera obuzibu. Naye naawe nze naa tugende e Kampala. E Kampala si munene, emmere yaggula, buli kimu kyakusasulira, amazzi gaggula, kabuyonjo yakusasulira, tewali Kampala kyabwereere. Buli wogamba ekigambo Kampala kitegeeza fulumya ssente, tufulumye ziriwo ezitaliiwo. Bagamba omumpi wakoma wakwata. Munnakyalo yenna ayingira Kampala oteekeddwa okuba ng'omaze okupimaapima ensawo yo. Tomala gapapa kugamba nti oyingira city. Efirimu yiino weetegereze. Ebintu bino balina okuleka ne babijjamu omuzannyo. Lwakuba Alex akyagaana nnyo kitegeera. Kagwa Obed original names. N'agamba ne maama byempulira abaana abaasiganga obusalaba ku nzigi mbu obukalabanda bwe bwalinga buzze kuba obukalabanda buno bwadda nnyo kirabika bukomye obukomi. Mbu bwe bwatuukanga ku nzigi nga kuliko omusaalaba nga guddayo nga kaddayo akakalabanda. Kati kaneesiibigeko kamanye nti siriiwo. Mu buli w'osiiga omusaalaba ku luggi akakalabanda oba okalaze nti toliiwo. Mwana wange leka nkusiige kakulabe ng'ataliiwo. N'owekibuga ku kye yalabye tagaana naye era wano si wayagala ennyo lwakuba maama yamugambye talina kukola nsobi. Efirimu egenda maaso. Mbadde manyi munnakibuga jagaatomettevu anti bo bamacati bo bamaswaga sa bintu byakugira gundi gwe. Nze saamumpise mu maaso mwerabidde nti nze mukulu wammwe. Owulidde ayomba nnyo. Ayomba yomba nnyo. Bannaye kagobye n'adde manyi munnakibuga yatakadduka olwakalabye bw'ati. Yakulembedde emisinde yakulembedde lire. Yakulembedde lire maama. Munnakibuga adduka emisinde tomulabanga. Sikirabanga yamala akiraba. Kati maama yabaga abakwateko babayi nga bagenda okutegeka amasiyaani kwanza. Bagende bategeka amasowaani bave mu muzannyo. Genda gwe nze mukulu wammwe mutegeke amasowaani tulye emmere tugende twebake. Kaakati ono omuwala Kalo we baamugobye n'amugamba sijja kusobola ndeka nze mmanyi kye ndiko. Kati kumba Abibu yabadde yabazeebazidde akavaze. Omuwala yamugambye nti ojje. Kyokka omuwala ali eri awuza n'amugamba ndi wa lulala si wa leero. Akakalabanda kagobye oli kumbe kayita Majidu. Majidu wanje kasita oyitaba ali ku ssimu firimu bagiyita Wangi. Yitaba buyitabi yabadde alina okulaba omuwala naye omuwala kyaguddeko ng'agenze wa boyfriend. Kati owa boda Majidu alemerako obudde bugenze. Majidu olwayitaba Majidu olwayitaba kayita bantu kuyitaba firimu bagiyita Wangi. Kasita oyitaba amaanyi we gali bannange. Firimu eno etuyigiriza ki? Mulekerawo okumala gayitaba buyitaba. Owulira omuntu akuyita mpulidde nga Stone ampita, mpulidde nga Kabali ampita, ebyo omanyi owedde, omanyi owedde. Kati bwakya kaakano bwe bukya maama alina gy'alaga. Kati yabagamba nti embuzi ze tebeerabira okuziwa amalagala. N'agamba nti maama olaga kweni omuntu omukulu bamubuuza wa gy'alaga. Omuntu omukulu tebamubuuza gy'alaga. Omuntu omukulu tebamubuuza ludda gy'akola ki gy'alaga. Firimu egenda maaso bagiyita Wangi. It's all about VJMS Productions Uganda. Okuva mu El Sludge Films ne Strange House Productions natenga bulijjo. Tuli ku simu 0703415308. Kan mama nga yakavaawo. Bw'oyingira ekyalo oba olina kifaanana kati ng'ayita Kaliisa. Kagwa Obedi original names. Weetegereze. Kati ng'amuganisa okunfunira ekibiriiti. Ekibiriiti nti kyaki nti ngenda kwokya bisubi mmanju eyo. Ebisubi ebisubi mpona wewe mpa kugambe kumpa kibiriiti ombuuza ebibuuzo. Lwaki we kugamba ngenda kwokya bisaaniko era gwe obuuza bisaaniko ki? Mwana gwe ogenda oyiga olugezigezi olina engeri gy'oleeta ekibiriiti nja kukuba empi za bwereere. Weerabidde nti nze mukulu wo nze nkuba gwe okaaba. Akaana n'okagamba olugezigezi ne lukabeera ng'olugezigezi. Leeta ekibiriiti tombuuza bintu bingi. Nkugamba kumpa. Oyagala kundaba mu kamwa. Omwana omuto alaba mukulu we mu kamwa kyatandika ddi? Musajja wattu. Firimu yiino. Firimu yiino. Agenda kwokya bisaaniiko. Kwokya bisaaniiko. Kati ono watuukira agenda okudda ayita maama. Alabika alina gye yamutumye ng'agamba maama taliiyo. Kati ng'asooka mbuuza wa waakutte. Nkoye nti alina gy'alaze naye okimanyi Alex angambye bw'agenze kwokya bisaaniiko. Tulina ebisaaniiko wano. Bisaaniiko ki? Ku budde buno angambe mbu alina ebisaaniiko by'agenda okwokya. Nange simanyi by'agenda kwokya. Neebuuzizza ebisaaniiko by'agenda okwokya nga sibitegeera. Kwe nsooka olindeko. Ddala Alex abeera mu kibuga oba abeera kalebweru bukwakyo? Kati wamanyi oba muganda waabwe ekibuga akisula kalebwerebwe. Kati ng'agamba omuvubuka ono namulaba edda alina embeera ze ze yeeyisamu ze tutategeera. Ayinza okweyokya, sooka olindeko. Oli kwe kugenda amunoonye. Ayinza okweyokya. Ayinza okweyokya. Teyeeyokya mu by'omuzannyo. Bagamba bisaaniiko basiruwale. Kati ng'ayitawo. Njagala kwokera ebisaaniiko. Munnange ng'ayingira ttale. Ng'ayingira ttale. Agenze kwokya bisaaniiko. Bisaaniiko ky'abaami n'abakyala. Bamuyita Ashraf Tuchilize. Nga tajjayo ekisaaniiko nga tatandika kuma kabanga. Ng'atandika kukoleeza kabanga. Abaami n'abakyala akoleezezza akabanga. Akoleeza akasiya. Omanyi akabanga kano bwe kaba kalinnya obanga awulira akatulututu. Kati awulira akatulututu kalinnya. Kumba genda okwetegereza. Bannange gwe yakadduka luli. Ekibanga kiri ku kichwa. Tategeera by'alaba. Alaba nga mbuzi. Alaba mbuzi. Genda eri. Yakagamba genda eri. Alengera mbuzi gy'alaba. Alengera mbuzi. Kumbe weekali. Luli yawona yayita ku lugwanyu yakavuma n'adduka. Kati ali wano yeetegereza tategeera ky'alaba. Kumbe ono yamugoberedde. Yamugoberedde ono agenze okwokya ebisasiro. Bisasiro ki? Ali ku kabanga ayokya akuma. Firimu egenda maaso ajja okwetegereza. Yeetegereza yafuna linda kiggweyo ali kabanga. Alex. Alex wazze kwokya bisaaniiko kyebyo. Gwe naawe olingiririza nnyo ebitakwatako. Alex bulijjo okubwa. Oli eno oli mukubwa Alex weekatankira. Leka neetunyingirire ogayita mazzi. Alex bulijjo aŋŋambe maama nti omwana gw'osinga okwagala ali mu kikumamu tulabe oba aseka kuba tulabe ne ku nseko ze ez'obukadde. Maama ng'akwagala kirabika n'emi ogenda ogwe we maama nnyabo. Firimu yino. Firimu yino. Maama nnyabo weetegereze tunuulira. Amaanyi gamuwedde ku kyalo ekitono tannalaba. Anti embanga eri ku mutwe. Embanga eri gwe. Kaakano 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 tunuulira. Embuzi engoba. Embuzi engoba. Yagamba embuzi emugoba. Yagamba embuzi emugoba. Ono yadda misinde. Ono mbwe embuzi emugoba. Kiki ekibagoba? Vaayo. Obadde ogamba bukalabanda. Kati embuzi yiiyo ejja. Embuzi yingira osibe nawo. Yingira ensibe nawo. Embuzi ejja. Embuzi ejja. Firimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kakati munnange oluvannyuma akakalabanda kabafuukidde akakalabanda. Kagenda katuga abantu ku kyalo. Ekibuuzo kiri nti obukalabanda buno nga bwali bwadda, kiki ekyakakomezaawo? Kati ono akwata omukeeka awummulemu, akutte omukeeka awummulemu, akwata omukeeka awummuddemu wano. Weetegereze kaakati bannange, ogenda okwetegereza ono ava ku miti gya miyembe, ate ava ku miti gya miyembe, ava ku miti gya miyembe, abadde ava kufuna kayembe. Agenda okwetegereza, agenda okwetegereza, ogenda okwetegereza kayingidde kaaka n'akakalabanda, akakalabanda. Aba firimu tunulira babali babano babano kanjagaza ki? Kiki kye kanjagaza? Nze nno kandeke kanveeku. Yagamba kamuleke taasi. Kyani kyakakalabanda mama, kyani kyakakalabanda. Togaana, togaana, kamuli bize, kamuli bize. Tunulira kumbe kamutuga abadde yeebase, kati kafuuse Fred Krueger. Mama agenda okudda, omwana ali mu kirooto yeetuga obulamu bugenda. Kumbe akakalabanda bw'okadduka ku dduniya kakusanga, kakusanga kwakira, kakusanga kwakira. Kamulina wowe ya Rabbi, ndeka ndeka. Adde engulu nga maama yamwina, abadde amanyi ke kamwina, kabadde kamumaze. Bannange omuntu teyeebakeko mu luggya emisana. Eyagambye nti bagende mu kibuga oba ye yabadde asinga. Kati bano bajja ono kiki ate? Bano bagenda okwetegereza akakalabanda tekafuuse akakalabanda, akakalabanda tekafuuse akakalabanda. Kaakati mama nga baga abaana bange muyiteewo. Ono kamutuze mu kirooto n'agatambula gamuwedde. Maama nga bagamba abaana bange mumanyi, musooke mweterezeemu katono tubeeko we tulaga kati mwanguwe. Kakalabanda butandise kutujjira mu birooto. Maama yabirowooza nga tabitegeera, n'abagamba musooke mwetereze tubeeko kye tukola. Tetugenda kubeera aba akyali awo abalinda bave mu nju. Kati ate Alex yafubutuka eri. Maama, maama, maama eri, maama, maama munnange, kiki ate obadde ki? What's going on? Kangoba, kakugoberawa, kaali akagoba. Alex ogenda okwetegereza, Alex amaaso ne galyoka gamoola. Amugenda okwetegereza kyakute anyabo. Kamuwadde haga, kamuwadde haga, nekakanyuka eri, nekakanyuka eri. Bano we bajja ne katema. Maama yakakanyuga eri. Akantu kabadde kamusse, kabadde kamuhenye, kamukutte mu kifuba. Maama kadde kagenda muyonka ebbeere, kabadde kagenda muyonka ebbeere kamutenga kakkuse. Yabaga atugenderewo. Kale ekibuuzo kiri nti balagawa? Kaakati twakwata ekkubo ne tujja tudda erudda. Waliwo loodi ayina bwali mu kunogano munoga ddagala. Bano bamutuula ku ngo ya mu kikapu. Kati tugenda okwetegereza aba ali mu kunogaanoga wano obuddagala nga bano tebayingiddeewo, bayambuka olusozi, bayambusa olusozi. Kati kumbe mutaka abaye nga tusanyuse nnyo bbalaba ate nga nono amugana ffe tusanyuse okukusanga jjajja tubasanyukidde nno ddala. Yasanyuka nnyo okulabika nti bazze. Kati yakola nga abagamba musooke mutuulireko wansi nga bajja bakkalire wano ng'agamba nsanyukidde nno ddala obbalaba bano emwebali gye mutuusaako engalo. Musajja mukulu yabasanyukira ng'amugamba jjajja ffe tuli bubi, embeera eri ewaffe enkambwe, embeera eri ewaffe enkambwe kamala. N'amugamba nti munnange jjajja ekintu ekiri ku kyalo kitutabukidde, abantu bafa, abavubuka abato, kwegamba kino ekituuka tekitaliza muto omuvubuka oba bakadde. Ekintu kati kitandise n'okutujjira kikutuga mu kirooto, kikutuga ku kyeggulo, kikutuga emisana, kikutugirawo ekisanze. Luli twali tumanyi nti kakuyita n'oyitaba ne kakutwala ne tugamba kale tubunire. Kati we twabunira naye era tekyakola, ne woba tobunidde kati kajja. Kabadde katuze omwana wange mu kirooto, kamusanze mu kirooto. Abaana balootaloota nnyo nga bali mu nsiko, kati kamusanze eyo. Naye tebukyaliyo bukala. Kati ng'agamba nti obukalabaana nga bwali bwa dda. Omulembe guno tegukyaliko bukalabanda nti aha. Kati ng'onambuuza nti ekitutuga ki? Ng'agamba nti ekitutuga ekibatuga. Ng'amugamba nti omanye ekyalo kuno kwe mutudde kuli ebyobugagga biyitirivu nti aha. Kati ng'agamba nti abagagga b'ennaku zino baatabuka. Abasinga baba balina amaanyi g'emmundu, bajja n'emmundu ne babakanga ne mudduka ku kyalo bo ne beddiza amataka. Naye kati mmwe ettaka lye muliko si ttaka lyokka nti omuntu lye yandyagadde okweddiza, wabula kuliko n'ebyobugagga ebiririko. Ettaka litudde ku byabugagga. Kati oli yabaleetera omuteego abantu babe nga beetamwa ettaka lyonna lyonna lyayagala, kubanga ekyalo kyonna kyandibadde kikaaba naye si buli omuntu yenna akaaba. Kati mmwe we mutudde waayagala basasula, agamba ayagala ttaka eryo ate nga n'okubasasula tagenda bbawa ssente. Kati mujje mungoberere ekiriwo. Efirimu egenda maaso, abantu nga babbi. Abaleero bakozesa mmundu ne bakozesa n'ebiwandiiko. N'alaga nti ekiwandiiko ky'olina kikadde nnyo ekitegeeza nti si kya ddala. Kati yabagamba nti omuntu ayagala obbagoba ayeddiza ettaka eryo, yayagala kusimako bya bugagga. Abantu bangi balina amataka naye nga tebamanyi nti wansi waliyo ebyobugagga. Kati ono ayagala abatuge bonna abatta abamalewo, ettaka libulweko obwannannyini oba badduke balireke. Kati baakwata ekkubo oluvannyuma nga bavaayo ew'omusawo ng'abagandooza buli omu kyonna akitegedde. Kati yabawa eddagala n'abagamba nti munnaaye tugende eddagala lino tulikozese bulungi ng'omusawo bw'agambye, tetubaako na nsobi yonna gye tuyina kukola. Yabagamba mbu tebakola ensobi. Munnange nga bayitawo bagende bakole eddagala ewaka. Kati batuuka bagenda maaso, balina okukola eddagala. Bakulikayo bannaffe, bakulikiddeyo nno ddala nga bagamba baana mmwe, nga bagamba eddagala lirina okukolebwa ng'omusawo bw'atulagidde, era si walina omu alina kulisobya. Kati mugende mube nga mutandika mukole nga bw'agambye, temukola ki? Temukola ensobi kono nti kale munnange nga bayitawo. Kati buli omu eddagala lye yalisibye ku kikondoolo ku luwuzi, ono agenda onoonya erirye nga taliraba, agenda okunoonya erirye nga taliraba. Efirimu egenda mu maaso, weetegereze. Agenda okunoonya erirye nga taliraba, agenda okwekyusakyusa nga talaba ddagala. Kati n'eddagala balibba. Ani ansaze ensawo? Omanyi alimu akajabangu, bono tebabanga baalitutte eryange. Ono afune gundi leka naye tugire, bagambye omumu yasooka era bagaye kopo bino byentadde mulinda mmale naawe onaabe. Kati eddagala babawadde buli omu atya, kakalabanda kayinza okukusanga nga tonnanaaba. Kati nga bayitawo bajje banaabe. Wetegere yangwa naawe akantu kanaatusanga. Kantu kanaatusanga n'otusanga. Tompapya. Tabula muva mu kwogera omala obudde akantu essaawa zaako zeezo. Atabula tabula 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 ddagala atabula. Firimu egenda maaso ng'ono tatuuka. Abayi mumpe eddagala lyange. Eddagala lyo eddagala eryaffe ate liryaffe naye temunsiruwaza amutandise omuzannyo bino ebintu bya bulamu temubizannyiramu. Saakuntu kuzannyisa gundi gwe ate kalife abalina eddagala lyo. Gwe nammwe mumpe eddagala lyange oba mumpa nze nja balinnya. Gundi gwe weetegereza ebintu by'engeri gy'obikolamu. Nja basabula. Gundi gwe okuva lwe najja kuno muntawaanya tawaanya muntawaanya nnyo. Bamutawaanya. Kati temulina eddagala lyange mwagala kuseka. Banange! Bannyabo! Weetegereze! Tunuulira! Oluyoru! Kati kakuba empi. Banange muze eky'omupya gwe kagunjizza. Kagunjizza omuze omupya kati kakuba oluyi sadida. Kaakano kaako kalinga gwe weetegereze. Wulira wulira. Ogenda okujja maama Alex kutaka n'akakuba ne kabulirawo. Yakakuba eddogo ne katema. Teri n'omu yenna yali akakubyeko ddogo. Bakasinza amaanyi. Okasinza amaanyi bagakasinzizza. Naye Alex nga mufu. Alex mufu. Alex kamukubye oluyi sadida. Ah, mugenzi. Tubadde va mu El Siraje Films natenga bulijjo. Tubagala nnyo mwenna abatwagala. It's all about a Strange House Production. Eno bwe tugenze tubadde tulaba wangi akakalabanda. Bagala nnyo mwenna temwerabira okusubscribinga n'okusharinga, comment and like kikulu nnyo. Abankuumire.